kali njagala okubabuuzaako abalungi abali eyo mwe bali kwekumira ku telefayina amannya kalonji asibabuli lwakubiri tubeera tutabula kasukaali olunaku olwaleero ngenda kukatabula ne kojja Kevin Muwumya wamu ne Diana n'abatanzi. Kojja Kevin yabo tubuulize koleba kasukaali abadde bakumiisinga omulungi agyekuumiddeko namba telefayina teweekanga eyaffe Wakabaka bwa Buganda abasinziridde mu Uganda abali ebunaayira ate n'abali ku ssimu zaabwe nebwaffe tujja kwebaka mwe bali nnyo okutwagala. Amannya Kojja Kevin Nyanja Gita Muwumya. Diana Kevin Maso how are you? good and organized. How are you? Yeah. Nange kala bali abagabana ekikoje ekikodo wali mukodo nyo okodo walira sivaako byange okodo walira obugalubindi nana enseera bye naawe kambabuuzeko mwenna abatwekumiddeko ku programu yaffe ya Nnungi Kasukaali mwebale nnyo mwebali eddala okuba nti muwaayo obudde bwe buti ku ssaawa zino ez'ekiro ddala ddala ne mulaatira effayina kikulu nnyo twogera ku nsonga ez'omukwano ezibakwatako kati abalabira wansi wa piro abagenda okukayanamukko n'abaagalwa bammwe ababeerako ne mulindirira emiramwa abakomentinga live on Facebook mwenna tubagattidde wamu twongera okubeebaza mwebale nnyo mwebayire eddala nga bulijjo nkola programu eyitibwa Sumulula zibeera ssaawa emu ez'okumakya every Monday to Friday fe ababazuukusa ku makya mu programu ya Sumulula. Olunaku olwaleero mulungi alaba telefayina tugenda kuba nga twogera ku nsonga kyekifuulo omwagalwawo ow'enjawulo kyekifuulo oyo omuntu gw'oyagala ow'enjawulo. Kojja Kevin abawala bangi bakola ebintu n'akola ebintu byonna byonna n'abimalayo naye era tugenda okukomekerera omwami ng'amaze n'ayenda abaami kiki babanoonya ekyo n'omwami ayinza okukola ebyo n'abimalayo si mukyala yekka n'omwami ayinza bambi okukola ogugwe neyeewaayo neyeemalamu neyeeteekawo n'ayiwawo omubiri era naawe n'oyenda so twandigambye nti kyegino tufuula abagalwa baffe ab'enjawulo si mukyala yekka naye ekyamazima tusooke twebuuze nti omuntu ono neetagako ki okusingira ddala obanze mumwetagako ki nga sinaagenda ku papa kuba kati zenyinza okugenda eri nenkwata mu kikebe kya nankani skini nengikyusa kkala bandabira mu Black Beauty okusooka ate kati nfuuse muzungu ng'omwami si kyeyayagala kati noddaawo n'okayana nnyo nze era gwolaba ewabasenga bange nagenda nze gwolaba enku zange zaawera woowenze naye nga mu kusooka programu teyali yangu omuntu era kutegedde nga ggwe sokesoke tumanye nga tunagenda walina muntu biki bye yeetaaga nze nalaba ensonga eyo nkulu nnyo nga tunakusobola kubuukira omwami wange mu kusooka twateesa ku kintu kyonna kino tuli myaka kati ebiri kyekintu kyekyantambulirako oba kati ze nafunayo embeera ezange endala omwami ono tuleme kulowooza nti anetaako kisenge kyokka emirimu ngirekera abakozi abewaka ba maids oba ebimu byenyigiramu nga nze bwengere nembuoza kajuisa kanywa anko mister nze nkakola nze nkamwekolerako oba kati sikyasobola enjala zange nzivaliringa nnyo kajuisi kano nenkawa nabisere ye yaba akakolako kati ojja kulaba nga tufundikidde era nenabisere ono emirimu ayambidde ddala nno n'egisinga gino egyamuleta egy'okukoza essowaani tulabe nga nabisere emirimu atuyambyeko ffe bamen asobola ekyo ng'okiggumiza kubanga mune mwesudde ogwa naggamba tugambye nti twagala kumanya kyekigenda okunfuula ekyenjawulo ate byenina okukola ebyenjawulo mbirekedde nabisere yabikole nga byebyenjawulo tweyonje ffenna sayidi zonna tweyonje teri muntu ayakulya mugaati nyagulumira ekyo etukivaako ekigambo ekitiibwa buli omu kiwa munne okyakiriko oba gwogamba ebyo byaggwa kati mufukamirira nti tuli mbaana basatu ngera mpoba mabere ku ttaka mufukamira naye nga nabisera okuva bamuleeta takkirizaako nti wano akuze nnyo nti oba akaddiyiddewo era atambula amavivi gamuli ku ttaka kyokka ate abagenyi abajja ewaka bagaba nooliko ekyana ekikola emirimu kino banooliko ekyana ekiwulize ate nga kikyuse nnyo tojja mu Easter nga kiri awo ne Christmas ekiwuliddemu sikkiriza nnamukozi owulidde Mr. Olena amuteekamu ebigambo tube tugenda out nga family kulya Christmas yaffe tugenda ku paalo kudigidamu
ogenda owulira abagenyi abagiddeko bani nekimeeri tukitwale oluusi ayinza n'okulya ku lumonde waakyo n'anyumiza abantu nti ekyo tukikuumuuka naye temubyogera so gweoba tonna bakumalayo oba bamalayo nti golofa yo naye koja Kevin olina kyoyogeddeko wali emabegako okukuumuuka okwo omuntu amanya atya nti akuumuuka oba kyekigambo ekituufu omuntu amanya atya nti ebintu byange biri oke oba mbireete kati oba programu ng'eggwa tumbe n'ekyo kuba kigazi songa ziringa engeri gyekizze kati kitwalire eddala omanya ddi tibanaye gundi ono lumonde wakuumuuka kubanga Mr. ayinza okwogera ku side ey'omukyala n'ey'omwami n'abakyala kale kubanga Mr. ayinza okwogera awo tibanaye bebi okuumuuka bebi wamalayo naye nga naawe kenyini omanye omuddamu kali okakasa naawe teweekakasa tyobaddala omumonde gwe gukuumuuka kuba atulaba nga oluganda tukozesa lw'amaanyi lumonde tulinayo oyo abeera agonda nga kigonderera nga ne bwekukwata bwoti ogunyiga gugonderera ulinga ttooke then ono akuumuuka yono ogwolyanga owulira oba omulidde tekulina tuzzi wanaakukwata mu bulago kati okukuumuuka kwa lumonde ku mukyala yoyo omuntu omuyonjo namba emu awo tulinawo obukuumuufu bwo tulinawo ensonga y'obuyonjo nkulu nnyo namba bbiri okubeera nga eddibu lyo tulirabanga kazigo eddibu nga ndirabanga kazigo nkyakulese nnyo ng'omumwa gw'ettogero gufuuse ogwakasuwa tubasa abasajja tulina obbasabikirako kakati nga omumwa gw'ettogero guno gufuuse ogwakasuwa kuba ne bamisita boogera ensimbi zange zentaddeomu motoka yange egyobuze kadi yange njikuwa naye ensimbi baba zitaddeawo woyise ettogero kubanga amanyi nti ateeka ssente waalaba so si weyagenze naye wabadde alaba kati ayagala kyabadde alaba akisange nga kyekyo mwe abawala mwe nabasaasira ddala mwe abamyufu abalungi nti omusajja abeera eyo nga yakukubadde ebifaananyi n'abyoza ne negativu n'atambula nazo gwe tomanyi agenda okutuuka nkuveeko ng'ekifaananyi kiri mu black and white kakaladi keyalaba wano ng'eri black and white kakati ettogero eryo mulirwanyise nnyo mwenna abaana obuwala abatulaba senga kyali bwekityo senga omukazi bwagenda okusira emumbu asiira mu nsuwa naye twagalako just kajjo kajjo ekasira emumbu tusire emumbwa kakati mbadde nsaba busabi ettogero omanya nti gwe lyoyina yiiya nnyo olabe nti akamwa akaba kaalitabanga bwe butonde bwe tujja kuyiiya yensonga lwaki abo baba bakweta tujja kuyiiya tumiimemu tujja kukosa kigambo kumiima mu futi tumiime kubanga munne ennaku zino kati sex abantu bamujja mu kisenge ebintu byali nga bya kisenge kati abantu sex bamuwonoonye bamutadde mu lwatu olina dde wali n'anyumya twomukulu ali mu restaurant akutumizza ojje omumiitinge naye ali ne bakawboyi banne babiri yes batuusa wano kwotera obulungi nnyo batuli mu dining room bali wali eri basirise banywa ogenda okuyingira mukazi wattu mu lifuti nga batandika yogwe nabagamba just mulungi bulungi naye kibaafu nabo kati bageya ebiruma gweno tomanya mukazi wattu ojja wemasaga n'enkondozo naye nga bebagamba wuuyo buladde so kakati tulina okubeera nti twefaako okuumuuka kubeerewaawo ng'omuntu omunyweza namba 3 kwe kubaako ne Victoria yo leke nalubale yaffe nga etusanyusa naye teeka katala nti buli omu ateekeddwa pozi ng'omuli agambye mu communication ti mwana wange njagala tuzizi tuno otwakayanja kakabaka tompa nnyo bwegyagaali sagala nnyo kutokota oliti yega kyatokota damu bazoonoona akati kyegezaako okulaga naye Kevin abantu mwogere nawo kubanga atayinza okujja weewaana nti nze gwolaba nze ndi zino liponi falls ate nga omuntu gwojjiridde agamba disgusting oh my god ntebe zangu zijjemu wuzu nga kugambo kisusiza aje yajjidde birala ekirevu kyonna obuzo kimansizaamu ennaaka so abantu mwogere nabo bulungi ogenda okwerera ejja nti nze gwolaba nze
ngoma zo nga Nimrod bwe yatugamba nti nze gwolaba nze sikukwatako n'ompona babyogera hali badde nsaba busabi obukuumufu bwo nga tonnabagwe gamba nti neerunga ejjuni lyange lino libere nga lirumira ono okumanya libere nga ndikuumuuka ono gwoliteekedde lyayagala kati ensonga eyo nno nkulu nnyo wabula olina kali kogambyemu nti tteeka si tteeka kuba ne bannaffe abatasobola ku maaso ago nabo bantu ate webali tebafumbye naye twebuuze nti omwami wange ali satisfied n'ebirala kale eyo yebeera excuse naye ate ebirala kubanga kino kino wookirabira ye muntu okusanga kati mwe baana battu omuntu abasangawo n'ogamba neddira nte naye naawuza nga olinga omulaalo kati byo watukidde n'okugamba nti si ggwe nabatanzi si ggwe lino ye ng'alyange yakuzaala ayina ebirala byakusuubiramu ebiri automatic mu nfaananayo kati agenda okutuuka eyo mwana wa maama nga tosobola nakusooza nga bw'osenya tosobola nagamba twajjiddwa kyegambye tebifaananyi bwabwe yabikuba ate agenda obyoza agenda olanga black and white kankuzeko wali emabega katono olina kiwayogedde ku nsonga y'obuyonjo mulimu abakyala boosanga naganze mune omwami wange abyagala nga bwe biri tayagala nkole ki mbijjewo kati ate oyo omuntu bw'atyo era kyenkugambye nti communicating bino ebintu mubikolera ffe si byammwe gwe sooka obyekolere nga ggwe ojje wange oleme kubeera disappointed naye nze nannyini album nkugenda ekifaananyi sikyagala wano beba bisembe Kevin munate obuzibu obusingwe abaala bwe basinga okufuna bwe buno nti most of the times abasajja temwogera mazima kibakalubiriza okwogera ekituufu n'okugamba abaana abo abawala oba abakazi abali awaka amazima nga bwe gali omukyala omusanga nga bw'okyogeddeko nti kyannalubaale naye ye nga takirina wabula omusajja akanyamugamba byolina byenkola ki byenjagala n'aba neyo comfort ne yeerabira nti ate omwami ono bw'abaako ne baanyumiza agamba kale mukazi wange ajjudde naye abuzaayo kano senakana akankolera nandibadde musanyufu nnyo n'obeera ne comfort ng'omukyala ng'olowooza omwami wo ggwe byokola byayagala nti oba tuyiyeemu buyiyi okyuseemu olaba oba anaakyagala ng'okikyusizaamu kubanga kimukaluubiriza okwogera Diana waliwo ensonga endala kati ng'ebintu bya minisita betwayogerako sometime back fana gwange mutuuza nti tumeddera kwali atulaba nti ng'oyinza obanga wajja n'obikola bulungi nnyo n'obala n'osanga Kevin n'agamba nze sibyagala ate nga tebigenda kuddayo anti awe wali ensonga etuluma nti gwe wadde ebbali ng'omusajja oyina kati nze nina oli asobola okujja nannyumiza bebanje anyway oli ajja n'akugamba ne kale mukazi wange akabulamu Diana keekano nandikoze ntya nanditandikiddewo okubantagamba oba nkuwe kanambake oba obenganyumyanyumyamuko naye neerabira nti gwe oli kyali wa musajja nnyo singa ow'omukyala tolina bwogera tandika mugamba nti wanyumirizaako tutandikirawa kati nensaba nti nga bweyogedde ku communication ne dialogue twongere okwogerezeganya abaami mulekeraawo okwekisa ng'oyagala ekintu bye bibaleetedde obwenzi ogenda n'ogamba omukyalawo nti nze ndi comfortable byolina byenjagala kati kiribanga kugejja omukyala bwagejja mugamba awoli wamala wenjagala ate waddamu nakoga nagamba mu butuufu ate wano wewasinga kati n'obuzaabuzibwa ng'omukyala ng'ogamba n'ekituufu kyayagala kyekiriwa kati nsaba oluusi mu dialogue gye muba mulina communication essaawa eno obudde nga buno obuzibye bw'ofunayo kachansi akwogera ne mukyala we n'essaawa eno tukiyisizaawo munno mubuuzeeko oba kimugambe nonya engeri gy'omugamba nti omanyi obunene bwo si bubi naate oba bw'osalamukko olabika bulungi osinga naffe bakigambye abakyala tukyembracinge okkiriza omwami kyakugambye manyi onyigirayo ewiiki onyigira ewiiki olwokuba omwami yakikugambye naye omala n'okola ki n'otereera so nze kyengenda okwongera okukkaatiriza kwe kusaba abasajja bano bongere okutubuulira amazima olaba kyoyogeddeko ekya minisita kyeyakkaatiriza n'ayogera n'agamba nti si byamakulu kijja mu mbeera ey'okuba nti sijja kuddayo eyo kale naye ekintu ekyo nze bwe nakiwulira nabuuzaako abawera n'abamu ku bakozi bannaffe n'abatali bakozi wabula n'abantu abalala nti weesanga nga you come into that discussion because omuntu akimanyi okola akasukaali n'akugamba naye n'omugamba naye mwagala kinga mu abasajja mubyagala temubyagala n'agamba mu butuufu
omuntu alina ekyo minisita kyatayagala ate abawanjawuloko kati no waliwo eyaŋŋamba of recent era mukozi munnaffe yanga n'ebyamugaso ki nze embeera sibyetaaga nabyetaaga n'obudde obitunuulira sibwina nze embeera ku mission yange so kati awo kojja wembuuliza akaka nti omuntu waba ye nga yakola ebintu bye ate n'asanga Alex atabyagala oba n'asanga Hillary nga ye tabyagala ate nga tabikutuleko ate nga kakati olaba ekintu kino ebibuuzo mbibuuziza bulungi ate nenfundikira nga ne ansa mukenyini mugitaddewo ekigambo ky'empuliziganya kikulu communication kikulu ennyo kubanga gwe musingi ogutandikirwako buli kyemugenda okukola namba 2 obugumiikiriza muno n'omuwa obudde atereeze kyoyagala akole ki so si kyogerako leero ku mmande enkya noganjiira oluusi abamu baba balina n'ebidiba byabwe naye nga ne tekiniki eyasensuwa eyo abeere nga ebundulaawo wonna nga gyatalina naye nga ate ye ng'omuntu era n'amaani akunyumiza nagakojja nze munnaye mbambulaku katini nnyo akataasa nkayiweeri naye oba kiva ku kyatini nenneesiba ng'olaba nti kyanyumya akimanyi kiddako kiri ekibuuzo nti wamma buli muntu alina ekintu ekyo oba bamutondebwa tetulina muba mulina naye oluusi embeera y'omuntu akikukozesa naye oba gozanya n'akapiira kano nga yatasobola kukuba shootout ezo long range oba kutuuka ku pivot gw'oleete era abamu balina n'emize bwe bamaliriza wano omwami nasigala ng'afuluuta madamu neyeesogga oluyigo ng'agenda yeetuusaako emikolo egirala awoza obadde ondese wala owulidde kaakati bannaffe nammwe abakisa bannammwe nakubuuza wano ndi ntya n'owooza ndi bulungi wamalayo eyo nsobi kijja kitya oluusi oyinza okuba oli mukyala gwakitiibwa nnyo okusinga omwami obanga tulabye nti omwami bambi yasinga mwe kimuyita okwagala ennyo nenze makiyita kweguya kwagala ennyo kulala mukama yakutulekera munda omuntu asobeera nga akwagala nnyo n'okusinga gwe bwomwagala naye nga yayagala nnyo gwe omweguya okusinga bwakweguya kati fe kyetulowooza nti gundi anjagala nnyo kuba gundi owaddala omwagala nnyo ku nsi ogamba nti ennamba emu kyomuyira petroli kyomwokyera mu nnyumba kyomwendako kyomulekawo kale ekigambo kigira mu kweguya kati gwe osobola okuba n'omukyala nga mutuufu owulira omweguya nnyo yakubeereddewo buli kimu yeye gwe ofuuse nga ddole batwala butwazi abamu ne balita n'eddogo mbo bamuteeka mu kacupa sobe bamuteekako sekoteka nedda nga kweguya kulimu kumuyita okwagala kati omukazi n'otya n'omubikkulira omugamba nti mukwano ono sikyagala kyagala eyo ye respect ne tuba n'abalala nga fear gye bali bangi ngera oli babadde ngawo nga tulowooza nti gundi sembatya yandibanga beeyagala ne luusi nekitwala emyaka 2 miramba lwe tuzuula ti abo baali tebeeyagala omuvuka ali yeegwanyiza omukazi naye nga amutya ku nkomero oli n'afumbirwa onna n'alwa n'instiya nga tagyogerangako eri nti ti bulijjo mbadde nkwagala kati awe be bantu wetufuna omukisa najja amwagala naye nga yajjira mu kutya tajja bimugamba kojambuuzeewoko kati kyeki mu mbeera eno yonna omukyala ali eyo ng'ayagala okunyikiza obufumbo bwe kabe musajja ng'ayagala okunyikiza obufumbo kubanga embeera ya covid nga bw'ogiraba bingi ebitataaganyemu n'okwagala okulaga abaagalwa baffe ntitubabeererawo era tubaagala n'okubasanyusa kyekigenda okunfuula ow'enjawulo ng'omwagalwa mu mbeera zino zonna nga bw'ozoogeddeko manyi bingi ebibadde bikyaliyo byoyagala okwongerako naye kyekigenda okunfuula ow'enjawulo nga nze mmanyi nti at least ndi wanjawulo oba omuntu gw'embeera naye antwala okuba ow'enjawulo mu nsonga zino zonna kwegamba nga gwokira ku balala kamazeyo bulungi kakati kosesaako kyeŋŋamba otandize okukira ku banno tojja kunkuba oluganda luwoma nnyo akati gwe yawukire ku bali ekigambo bwenzisooka okijjewo oba n'omwami wo kimulage nti oba mukyalawo ti nze sibaliga tubeere n'oyo trust ti ne bw'oba obaliga noonya bw'okijja mu picture y'omukyalo olowooza nti obaliga okitegedde oli aleme kumanya nti gundi mwezi agume kuba ne bw'onookola biki ne bw'onookola biki okire ku balala naye ng'omusajja ama omukazi amanyi nti ono tusheyalinga tewaliiwawo mukwano bagamba abasajja abeera basajja laata sijja kikubiriza bwentyo sipromotinga bwenzi
naye tusoke tunyikize ekyo omuntu agambe nti ndi mumativu nekino gundi wange nzekka gwe kyotekemu nawe boogera mbu sitabeerayo omuntu w'omu naye gwe sooka otekewo ekyo namba 2 gwe omukyala atulaba obudde bw'omusajja bwawule ku birala muwa obudde bw'amanya nti agiridde ggwe simanyi laptop simanyi shortage ate simanyi kanaakazannyo simanyi biki oyingidde obuliri gwe simu yo ssebo okyagiyina abamutuka n'ekiseera omusajja olaba yenna aweddeyo omukono gwa wilubaro gubula kutukako nemwegoba emisinde tewesukwegoba misinde oli mu buliri bwotyo olemeddeko okuba oli bize nnyo nogiramuka eno oli ku bantu oli bize nnyo n'emirimu ye misto oba yesavinga obudde ddala kulasitira tukama okugamba mukwano ntuuse wali wetugamba ntuuse wali banensaba essimu gitonkwateko kale lwaki toyogera nti ntuuse owona ebitasaana kwogera ondaba nazze enswakidde gwoli ku ssimu njagala obeera omuntu olw'enjawulo bwebanga obadde ne kompetitawo bwobanga obadde ne kompetita yenga essaawa nnya zituuse tumaze n'okulaba amawulire gaffe ku terefayina tugenda kwebaka gwe ssebo okyali eri mu ddiiro lyo n'obusimu omusajja najja kumanya ate bwengende omuwala oli ye munange ne bu notification sibuulira nti neyanzizza bwe budde bw'omuntu ekyokusatu tebakulimba mu kisaawe tuwe satisfaction garanti tukaze mu Luganda soko kannyonnyole nga tuna musaawa y'okwetakula nkakasa nti akatulututtu akabadde kandiko katakudde n'okanyiga n'obuzzi ne bukala naye nati era webale kojja kireta abaami batera okwefaako bokka nga ye bwe bibe byo biwedde ye tafaayo anti ne tumu satisfaction tumukusa omwami yasooka bw'oba oyagala okubeera ow'enjawulo olina so akulembeza kubanga kino kye tuliko bano essaawa zino olwawo osanga omukazi akubuuza omwami wange mbeere ntya omusajja asinga naye ate ku bakazi 107 gijja kukubuuza nkole ntya Kevin okubeera omukazi ow'enjawulo bagambe nti omwami namuleka mukasala kubo bane bino nga mbikoze wano nga ngizeewo kino nga nkikoze naye era lwaki nakitegeeza bino ebyokulowooza mbumanye n'omwami nange alina obalansi nga nsooke ku balansi sooka weetereeze ggwe nga ggwe ye agenda kujja akola by'oyagala akole kugwe byomaze omulaga essaawa yakapiira ng'etuuse leka kuwoza balayo nkuluusanya genda kole ku balala nabo bakulire kale wasasula nnyo otuuse n'okunsengula owulire masengero gyonoonye biki ebyo njagala bino mbeeko kyenkunnyonnyola otegeere ekyo kyekyakuleesawa maama atudde tewajja ekimu naawe kyekyo Kevin lwako owumbawumba ku bigambo kuba kukalabasanya mwana wa bwe kyoyita okumukabalasa simanyi bamuli bubi simanyi bamazeeko ebire eriyo ayina thirst agamba taata jangu ennaku 2 nga tetuva waka lwaki bwe mba nkuwasizza tumaze okukola emikolo ate yani munu yaki ng'oli mukyala kide mungu mugusembayo alikumpewa thank you so much ekigenda otufuula obw'enjawulo nga n'abasirwa mbaga mu mwezi obaako essande gy'ogamba eno taata lwaleero naye mwe temukoowa nfe nga nkoowa ki kuno banteekako ekiseera kimu nanga tetali mumbwa nti ogisira neggwera mujebale emirimu awo naye mujebale eno bali nnoonya yange yeeyo labayo Kevin bwe tubanga ddala omanyi mu byogera nnyongera okupiikinga bwe tubanga tuli bawala oba abakyala n'oyo ali eyewaka ng'alaba bwe tuba tunoonya kuba omulamu ogwaffe gugamba ekyandikufuula ow'enjawulo ng'omwagalwa w'omuntu bw'oba onoonya kigenda kufuula wanjawulo ebimu obiwuliriza nti naffe twagala keya twagala tufaako but at the end of the day waliwo ekintu nze kwegamba kyenja okusiiba nga nzikiriza every now and then wadde tukidinayinga ekyokuba nti omwami yasigala muki mwami era omusajja asigala nkwagadde nnyo leero njagadde nnyo muki omanya okujja otekawo embeera nze era nga nyakola atyo leero nkuwulidde kubanga njagala n'abalala bakifunemu kubanga amazima we gali nti bulijjo okoma okukkiriza nti omusajja asigala musajja ebintu bingi nnyo bw'obeera waka n'ogamba naye lwaki ampisizza bw'ati lwaki nzalowooza sirina feeling nzalowooza siri muntu saagala
bakyala noweebuuza ebibuuzo nejjoko mu byebuuza osigala oddayo ku kiri nti asigala musajja olina byogenda osigala ng'okola ng'omukazi lwa nsonga oli musajja era akira ku ki ku balala kati bwe tuba tunoonya ebigendo tufuula ab'enjawulo omusajja atambule era asigale ngadda ewuwo byebimu ku ebyo twekubidde nnyo ku sayidi y'abaami tuddeko ku sayidi y'abakyala omwami omukyala kyalidde agamba omwami wange ono wanjawulo njagala abeere wanjawulo okusinga ku banno baki kyamufula onyala okuba nti bannange byonna mubyogere naye kisooka ssente tigwe natwala olina okuba ng'olina ssente ate ng'ogabako ebyo byonna byonna bijja oluvannyuma kuba era newaaka naye tetujja muli nti ono gwe natwala ewaffe mu bonna neŋŋamba ono ye wanjawulo ekyo kino kinene nnyo ennaku zino omulembe gwammwe gwakukola mwejyaaka bali abantu manyi bwe bansomesa nze ndeeta nnyo ebyeyiseeko n'omulembe guno oguli moda kakati abantu bedda bo bwe bamalanga ozula nti abo si basezi abo balimi ensuku zaabwe we ziri emmwanyi zaabwe balina gwe ng'okola ki ng'ogenda ennaku zino abakyala mmwe mwerondera namu kano nja kkalya boyiro kano kasumbu okusinzira ku ndabika yaako kano kasumbuusa kange amazzi omulabi omulungi owakasukaali tova otukomawo